Hadi Musa Majoba neba whistleblowers bayongera okudukiza buli munna Uganda wonna woli oboli kucheyo oboli wano mu Uganda okubeera whistleblower oli mwannyinaze kadama ili mtegitambula bulungi mukama omusajja ayagala kwebeekako beera whistleblower wekubira enduulu tugisaasaanye kibba ttaka ayitiridde bela whistleblower we kubire ndutu jisasanye neiba tulugunya mwana wa mujja we bela whistleblower benduru mkwata ka video kaweleze tukasasanye olabye amasanyaze gagala kuocha kitundu kwata ka video kalete tukasasanye jakuwa badde whistleblower waliwo mti gwa amasanyaze gwagala kugwira batuze waya zaso sumbuka nebirale ebiringe ebyo Genze mduwayo to sanze yodagara. Bela whistleblower. Weku wile ndutu jisasani. Checho no mnangaji Musa Majoba nkutumideko mganda wange. Naki nsusu. Otherwise yenze yekolela itongwa. Tusimbulile wanondoo zona kuruno uwaliru. Yaman. Mugamba mtia mwena mwena alaka tuwe gatako mwasu ze mtia baganda banke. Neba njina ze. Munsizo nae zenja ulo mama budabi. Uganda wangerito boss insani sokula ba Jasani wampomba African restaurant yawe Deira mu Dubai mkutumi denyo tata wange otherwise Museveni tukuwe nupu otuwe entebbe nga tulabo yagala nnyo nupu tukuwe nupu otuwe entebbe wama Mama nola bazina nerota lero bambi ntudde wagumu bambi omutenza guru yampa e mama Mama nola bazina nerota lero sirimba ntudde wagumu bambi omutenza guru yampa e bambi Yogano mwana muwala nakati Mama nisani adala mama omutenza julu bambi ibambi kale sharing video zintandike tandike simbulire wana Yoweri Kaguta Museveni alasenyo interest eyamanyi mukwagala Nup chovola babuli budde akozesa mwami nkonge kibalama ensobi naye nange mbuza dictator Yoweri Kaguta Museveni fetu kuwe Nup Go to entebbe tuwanyisiganye. Kubanga tulaba essaawa eno nupu ekuluma ojja nti gwe wagitandikawo. Omusajja omufuukidde ekyambika. Nkonge kibalama akaddiye ogenda kumusapulesha. Feka tukuwe nupu oba gy'oyagala. Bw'oba olowooza nti nupu bw'ogitwala kijjawo. Obwetaafu bwa bannayuganda obw'okukyusa ensi yaabwe munnange Yoweri Kaguta Museveni nze yeekolera itongwa saagalangako ku nupu kiddamu nze yeekolera itongwa saagalangako ku nupu njagala nkyukakyuka nupu njikosanga kirasi bwe neewogoma okufuna enkyukakyuka bannayuganda baagala nkyukakyuka baayagala enkyukakyuka nga ne nupu tennajja baayagala Bobi Wine Natana ingira na munupu kakari kubobo olowooza nti nupu jetuetaga tusinga kwagala entebbe yeyo mwe changira entebbe yeyo Museveni nchidam banna Uganda tebagala nupu basinga kwagala entebbe yeyo era bobo yagala bawe entebbe yeyo otwale nupu gendo umule na yeru achitula as simple as that gwe bawe nupu Ogene n'entebbe yo, ogene omule nayo, erwachi tula fere twagala. Bibina nti obache chikuwe nnyo. Ekibina tuchikosanga akati, mwetwa ogoma omusana okujokwata kinga. Ekibina tuchikosanga akati, mwetwa ogoma omusana okujokwata kinga. Tetusinga okwagala nnyo bwe buyinza okudda mu mikono ejabantu. Tolowooza nti bw'osaanya we kibiina nga Nup oba osaanyizaawo obwetaavu bwa bannayuganda obw'okugoba mu ntebe bannayuganda tebaagala bibiina bannayuganda baagala kujja mu buyinza era ggwe oba owulira nti
Nupo tia karanyo. Zensubila nti Bobi Wine na balala. Bete gefo kuwa Nupo. Gweba wentebe ya. Okenene Nupo. Tujikute ili mchikapu. Tujikuwe. Ojikuwe kumugongo. Okenene yu. Eruwa chitula. As simple as that. As simple as that. Kwekena ne Nupo. Eruwa chitula. Fotulekere entebe ya fi. Fotulekere okwenu nula. Vamwe ebyo. Yabiyo koze somu sa jenso vyo omuzeni. Omuzeni. Aa. Tebikola. Fe. Okusinga tuwa gara nyo chino. Gwalonda vyo konga kopira kanupu. Nsinga kwa ambala people power. Kubanga. Si chivina chechino kugo wa muguyinza. People power. Amani gabantu. Gegalina. Okugo wa muguyinza. Si chivina. Omanyi. Omuntu akadiye, omuntu gwe bakoye, abalowooza nti buli kyakola kiba kimujuna okusigalawo. Naye ate buli kyakola munnange kiba kyongera kumunnyika. Olabyeko omukazi ng'akooye omusajja gwe. Ali ku mweyali alabyeko omukazi ng'akooye omusajja. Omukazi ng'akooye omusajja. Omusajja buli kyakola omukazi kiba kimunyirira bubi. Ne bw'aleeta ki amuzza omutima. Amulaba nga malaika walumbe. Kawali yono yowe ikaguta Museveni. Fe. Uganda wegawa makatuli bakazi. Ye musajja. Gwetuwako wende ya tusina. Kawali bulichako lesa wendo. Tuongela kumulaba nga malaika walumbe. Fe tuongela kulaba. Nga malaika walumbe. Yowe ikaguta Museveni. Sichibina. Chechako leta mubuyinza. Gali manji gabantu, saba sajja kabaka, walaboru talo luku yizi, no munonea, ebu ngeleza, na jana kunga abantu, sichibina. Sichibina manji gabantu, obweta afu wabantu, nobu tsungu wabantu, eri Dr. Polo Milton Obote, buwaba waliriza, okwega tako, ne mugoba ganyo Obote wade watulimba, te Obote mubikumbe, tubuka musuo tulinyamu kazambi. Wadde watuli imba nti Obote mubi. Na ye, obwetaafu bw'abantu obw'oku nunula ensi yaabwe. Bwe bw'aba waliriza okwegattako mu bwanagane n'Obote. Si kibiina. Tewabakubako njiri ya kibiina. Enjiri gye wabakuba. Yali ya nkyukakyuka ne bayingira obuyeekera. Kagwe kye kikulowoozesa nti Nup ge maanyi gaffe. No. By'otukoze ge maanyi gaffe. Obusungu bwe tukulinako, obuchayi bwe tukulinako, gemanyi gaffe, ne bw'okeera ku makya, n'ojjawo ekibiina, n'okosaba nkonga ensobi, togenda kujjawo bwetaavu bwa bannayuganda, obw'okukyusa ensi yaabwe, n'obw'okwenunula, Yoweri Kaguta Museveni nkubuulira. Togenda kujjawo bwetaavu bwa bannayuganda, obw'okukyusa ensi yaabwe. Nobu okwenu nula. Muna Uganda unako walero. Agamba. Echimala. Chimala. Bojawa Nupu. Nechitu wale dagala mudwalire mulago. Bojawa Nupu. Nechikole ngudu. Bojawa Nupu. Amafuta negaka. Bojawa Nupu. Nechimala wabu liwe nguzi. Bojawa Nupu. Nechimala wabu temu. Bojawa Nupu. Nechijawa wabu sosuzemi mawanga bo watandika wo. Bojawa Nupu. Ebi intubie sala sala ko. Kakati nkubulire kigambo kino Yoweri Kaguta Museveni. Ne bw'ojjawo Nup. Fetuli sigatu kwa attackinga. Nup. Siye moto ketulete yo joli. Aa. Atera sige mafuta. Nup. Tujikosanga stage. Watumulire okubako ketulia. Tungero kurumba. Jidam. Nup. Tujikosanga stage. Mwetu umulira okuba ketulia tuongere okulumba tusonge mbere. Inikeso bade tochimanyi. Kakadi stage nebozi jawa tu umulira okuba ketulia tunakalira mu motoka. Fetu genda kusigala tukulumba. Fetu genda kusigala tukulumba gweka wenkene Yoweri Kaguta Museveni Luciferi Chizepa Odolono. Tuja baba nywera. Nchidamu nywera tuja. By all means, muna Uganda agamba, enough is enough. Wano kabaka mwalimu mwadobu, tuwa mwabu mwela anda Nupu. Gwolo osama ganda baku wakalanga walio sekabaka wawe. Wajawo Nupu, chijawo nchikabaka walio mwadobu, tuwa na waganda baku nyigira. Wajawo Nupu,
Chijawa abantu bewattira mu bwakabaka bw'olwensulu mu lubiri lwawe Kasese. Olowooza abakonjo baliddamu kwagala olw'okubojjewo Nup tewabatigumbula bonna bonna. Olowooza bojjewo Nup ekyo kikuwonya. Ne bojjewo Nup ekyo tekikuwonya baba. Nywera. Ewe ez'omumba gwe bazikuba wankoko abojja kyanaamira. Naye ggwe olunaku olwaleero oli mu kubojja by'otaamire. Na Uganda bagamba ekimala kimala ab'e Kasese. Muganda wange Suna agambye number for that kanji muteereko muganda wange ama Suna. Suna ngoze kino 0701 748 8280. Suna ereeta abuduru kikomeko baba. Kanji piningile wa 0701 748 8280. Yeyo muganda wange Suna njikupiningide wawo. Abeka sese wabalumba mulubiri lwabwe noba kuba amasasi misanatu kungesio nera bango kwa soyo mujega erweru nena jene yewana Amerika nemteka kwa sanctions noba ono mgamba erweru Uganda angazi. Weya gali ne munoze na kutumia kuto mulagira tatibwa. Golo wasabo jawo nupu abantu abo busungu webakulina ko bugwako. Abenguru. Kasese. Wabasala ke mimuoti. Wabasala ke mimuwa. Wabakule bienene wabakula. Ebi janku nene. Golo waza. Bobatja kon nupu. Chijawo bweta abubwa abubwa kutjamubu yinza. Abantu bomolo golo wasatwa chimanyi nti go awola nyo obutwa bojjawo Nupu chijjawo obutwa awola nyo babo jjawo Nupu chikomya awola nya chijjamu kabako obutwa wa muwa chikomya we mirambo jewatte Kasese abekara moja obabbie ate no batta chijjamu abekara moja obabbie ate no batta. Obagoba ganyisa kutakali abwe abana babwe bakuka bamasikini kungudo olovanyima lokuba kula bamule kwa bakitabu wabattabo na mapuka bijumbira nkutumide muganda wabattabo na bakitabu kakati olunaku olwaliro gwembulira bojjawo Nupu chijjawo inti watta abantu baabo wabbe ettaka lyabwe era baagala enkyukakyuka. Golowooza abo baakukyawalwa Nupu. Baakukyawalwa Nupu ggwe. Kyoba Nupu yamala kujja ne bakukyawa. Baali baakukyawa dda webbaaka okuva lwe babinikako mukyala wombu ye minisita waabwe. Ggwe n'oteebereza. Obeera otya minisita w'abantu nga ministry yo egendamu omusaala mungi nnyo oba ssente nnyingi nnyo n'okusinga ezigenda ku ground ekyoga nti ministry eno baagitondawo kukulaakulanya byeri naye ng'emisaala egisaasaana mu ministry yo mingi nnyo n'okusinga ssente ezigenda ku ground n'obuuza lwaki ministry wakiteeka lwaki wakwata mukwasi ssente n'ogenda n'okulaakulanya abakalamojja mwabalina ministry enamba. Mumbulire ministro yamwe ebayambye eki ministro gye babateerawo yali yakubba golodi wamwe na mayinja ga mabo. Ministro gye babateerawo yali yakubba golodi wamwe na mayinja aga mabo. Temuyina ministro kakati omujega ngajja